Zamvu nge nguzi eno esinga kweyolekera mu bakungu ba gavumenti ababba ensimbi z'omuwoomusolo nga bakozesa woofiisi zaabwe ekireetera bannayuganda obutafuna buweereza bumatiza wamu n'okuzingamya enkulaakulana y'eggwanga. Gavumenti zeeteekawo amateeka n'ebitongole eby'enjawulo ebirwanyisa enguzi kyokka bino byonna bibadde tebinnakola kimala kumalawo kizibu kino ekyawaliriza omukulembeze w'eggwanga okuteekawo akakiiko akasinziira mu woofiisi ye okulwanyisa enguzi akamanyiddwa nga State House and Corruption Unity nga kano kakulembera munnamagye Lieutenant Colonel Edith Nakalema okusobola okuyambako ebitongole n'amateeka agaliwo okulinnya obuli bw'enguzi ku nfeete. Olwaleero ebitongole bya gavumenti ebirwanyisa enguzi mu ggwanga bannakyewa bannadini n'abalala bakuŋŋanda okwoteera Shouten mu Kampala okwegatta ku nsi yonna okwefumiitiriza ku lunaku lw'okulya enguzi olubeerawo buli ng'ennaku z'omwezi mwenda December buli mwaka okwefumiitiriza n'okutema empenda ku ngeri gye basobola okumalawo omuze guno mu ggwanga. Akulira kachiko ka State House akalwanyisa enguzi ka State House and Corruption Unity Lieutenant Colonel Edith Nakalema agamba nti yadde nga bali b'enguzi bantu bamanyi mu gavumenti ye nga munnamagye tatiisibwatiisibwa era layidde okufaafagana nabo. President yampa obuyinza okumukone okukonnectinga n'ebitongole ebirala n'okumukolera nga ye by the appointment yange ndi senior presidential advisor and corruption so teri muntu nti ate bomu oyote okumukwatako neda echensaba bantu babulijo okureport okuwaba omuntu yena ababa kuteko fe tujja kumutwala tujja kulaba nti nonyerezebwako natwalibwa mu mbuga za mateka. There is no one above the law. Nakalema agamba nti enguzi yakugwawo nga bannansi bakwataganye n'ebitongole bino kyokka n'awanjagira gavumenti ekole ku nsonga y'etteeka erikuuma ababatwalira obujulizi ku bali b'enguzi. So kati ekyaba no abantu ababadde batya okujulira mu kkooti waliwe entegeka egendo okubayambako kyebatya kijja kuvaawo kubanga bwe tutakwatira awamu netulwanyisa obulyake buno buli omu n'ajulira kyamanyi ku bano abali mu bulyake n'obuli bw'enguzi tujja kusanga obuzibu. All non-government organizations fight against corruption. Corruption will have no home, absolutely. There will be no. Kyokka kulanga amyuka kalisoliso wa government, George Bamugemereire, agamba nti bonga bakulira ebitongole ebirwanyisa enguzi beetegefu okulwa n'obwezizingirire. Kyokka basanga okusomozebwa ku bikozesebwa naddala ensimbi. Buli mwaka, Inspectorate of Government efuna complaints ezisukka mu 13 mu Uganda. Tulina offices 16 mu Uganda mwenna. Naye buli mwaka, misango nga 13. Ezi divaleta mu Inspectorate of Government. Ne ate bozitunula. Bozitunulira laba nti ensonga zino ezimu ezijja mu kitongole zaali badde tezijja. Nga singa mu bitongole bya government, ministries, departments ne agencies, singa zonna zibadde ne complaints handling mechanism ewaabwe. Abantu abasinga tebaali ukiddewa Inspectorate of Government. Kubanga emisango bwegiriwere mingi. Ekivaamu nti abantu baffe tulina abakozi nga abasobola okubuuliza ku misango balinga 2-3. Bano batongozza ekitabo ekituumiddwa Pastoleta ekirimu obubaka obuvumirira enguzi nga kiweereddwayo aba Interreligious Council era omusumba Dr. Joseph Sserwadda asaba nnansi okwettanira okusoma ekitabo kino kubanga kirimu obubaka obukwata ku nguzi. Tugenda kukuba copies twazikuba nadda ezijja okutuuka ku buli muntu. Campaign mpozi jenyezo kugera kuwano ya kulaba nga munnayuganda ali mu Uganda jayagala. Boba nachewa okubadde akulira Transparency International Uganda Peter Wandera saako n'akulira Anti-Corruption Coalition Sise Kagaba bategeeza nti mu kiseera kino gavumenti essira erina kuliteeka ku tteeka erikuuma bawaayo obujulizi era balwanyisa enguzi. Waliwo abajja abeewaayo okujja okuwa obujulizi olumu baati bafuna bukuumi bumala n'ekyo ne tusanga nti abantu batya okuvaayo ne boogera okuvaayo ne bawusa blowing oba kwekulaokoma abali b'enguzi. Omuntu aba agenda mu palamenti aba agenda kukiikira abantu be ensonga z'abantu babeera azimanyi okola mu Investment Authority kirala n'okola omubaka wa palamenti naye kati okikulaga nti ebyobufuzi byaffe abantu abasinga bagenda okubiteekamu nga bamaze okubibala nga bya nsimbi naye ng'oli kimutwala sigama tayagala kukiikira abantu be. Posiano Mukibi, BBS Gambuuze.